Omuntu asiimireza ennyo ogenda okwekanga nga okwatibwa ensonyi obutaba ko kyomutwalidde ng'ogenda mu maaso ge. Kati ne maaso ga Mukama, ne maaso g'abantu, ne maaso g'abalo, ne maaso g'abakama abo, ne maaso g'abaani, mmwe mwenna abafuna emisaala, kibagwanira okwebazangako bakama bammwe. Sente ezo ziba zijjidde mu bulumi, azinoonyezza nga bwe kisoboka. Naye ogamba era abadde alina okunsasula, tansasula simuwaabira, mukuba mu mbuga. Kyova olaba abazadde batukuzanga batuyigiriza okusiima. Omaze okulya, fumbya. Buli akuwadde akantu, guno omulembe gwammwe sikutegeera. Babagamba abaana tebakwatwako, naye bali benakula nabo maama bakuwa ekintu n'otebaza, akikugyako n'ofuna n'oluyi ne weebuulira lwaki balukubye, lwaki bakikugyeko. Tosiima kibadde kikyo, tekikuddiza. Naye mwe mutenda batende nange kali bakazibu nnyo, tekeebaziza. Genda kale, genda olye, genda olye.